Kale, tugende. Sawa kaka. Nja kumaja sawa emu yenyewe kusanga ono. Sawa emu nambe sawa kaka. Sawa. Risaki. Yenda. Kabayo nswaza kabayo kamota. Nakweganye nzisoka mputa ndi mugano maso kachiyama. Numaita kitegeeza omanyi wayinza okunyima obwa manager nguwoza nze ndi muganda wo. Kabaya nze ndi muganda wo. Kuswala. Nze ndi muganda wo nze ndi muganda wo. Naso katubulya mazimani nondagala. Ero ne oyo yagambye kyoza mimiro simanya bajja babadde jja ndi muganda wo. Kerere yaki. Wanchebo. Ono manager biri byaggwawo. Omulimu nafuna dda. Omulimu kyeyabani yampa dda ze ndi manager wa Kikaka zone kati. Nogoba tugoba. Kati omulimu oba oyagala afuna kikwetagisa miliyoni nga 6. Yokuwa omulimu. Small. Ebintu bimaze. Risaki. Katono nsoke nkugobera omusajja oyo. Ebintu mbadinka. Kusumbye. Yiro nsumbuye. Ani yagamba nze mbampita Simolo. Tomanyi nze manager wano. Gobobonda ba. Ate wera dishimu. Ogome ngwali gwaki. Kuvaddi. Eze kabati. Mumbade gamba. Ogome ngwali gwaki. Kuvaddi. Risaki. Mu changa kabati. Nja kukugoba. Ngoma. Nja kukugoba. Ngoma. Bampa kulira. Tewakwano mulimu nange wangu. Batu omulimu. Nze ne bampa manager nga nze nkufuga. Okyekera. Nze omusajja nga nze manager mulambo mpito tya Simolo. Nagoba ate nze nkugoba mazina kuba nini. Nze nakutuma Simolo. Bw'olaba manager olina kutya. Hey manager, maliriza omulimu gwo. Didn't say they wise. Oya oyopita Simolo mpita. Nja kukutya. Ayi soba kukutya. Nja kugoba. Toza kungo. Wasigoba mpaiki. Obadde ongamba ki? Maliriza ebintu. Negwe tebakuwulira. Stop it, Jujubida. Olaba nga manager tuula kutuuza okakane. Kale olwali kuolweyo. Tudde ngakanye. Negwe tugende tugenda be obuji. Katolweyo. Evo oba mukunywa, olunako gwe ngenda kugoba. Kituka mangu. Tuka tugende. Kituka. Ndi manager wa. Ocheke nobude mumpitako nyina ogenda okulaba ebintu bya chairman. Chairman nakusangira no ngimwe mutejinaterera gomanyi. Nze era ni mugabira oyo namugobye. Maliriza byokola bya. Tulabe. Tambula te bulungi. Chekera. Ndi manager oli awo neyisiza. Ekidibo ina kimu. Simolo. Ani goita Simolo naye. Nebo ani goita Simolo. Twajono no gulirira. Ani yagulirira. Golabe nagulirira utasoma kubonya. Ayatasoma. Gwe wasoma wakoma mu class ki. Laba. Ebintu bino owantu wogamba okulongoosa wano. Olaba walongoseddwa. Bino bina sibyagala bino. Katona wa. Bino. Nera bayu Simolo. Ani goita Simolo. Ebwe tabakamba nze ngalo obukola okuva ku muti ogwana. Kangambe asimula. Simayera. Nebagana. Omaze okwera bino Namaze. Kati tutemu omuti omulimu gugwewo nkugobe. Tutemu omuti omulimu gugwewo nkugobe. Sigwe wampa omulimu. Mind you. Gundi. Remember, sigwe wampa omulimu. Alo. Omulimu. Inze manager w'ekifo kino. Okitegera nze teri byakudamu kompyuta Simolo. Gwe mind you. Never call me again Simolo. I'm manager. Do you see? I have my own bicycle, motorcycle. I have an watch. I have a smartphone. I'm a manager. Please here. You see? I've tucked it in. Don't you know I'm a manager here? Hello. Kati nkwale da chikeza. Zino zili meka. Ozirabanga 4 6 oba 10. Zino zili meka. Yeah. Zili 4. Zili 2. Nkwale da chikeza. 2. Jawa bintu bino biveo. Kya mantabisanga ona tukuba kuminya. Nkugamba. Garcia. Oza. Risaki.
Atona ani. Gwe sebo. Sebo. Iki. Oli waawa. Nga sikutegeera mu Kigagga zone. Awo beera mpuuta. Ati omwana temanyi Kabaya. Kabaya ki? Nze sikumanyi. Wano bamanyi n'abatamanyi babeera bamanyi. Chairman yakulabyeko. Wazidde mu Kigagga wano. Chairman yakulabyeko nti oli wano. N'amala okusangawo wano omulaba. Chairman. Wamuli mu bikadde. Kati nakola wano emmeeza. Era gye ŋŋenda ka ŋŋendeyo mulabe. Wa chairman. Ngenze mugamba mu lujjalo mulimu omutamiivu. Kati awo beero nnyedde ku gajjo okuweza omuwendo. Sebokozi ogambye okola oli mukola kyawo. Nze bambita Kabaya. Wano longoosa wano. Ono Simola nga ye longoosa wano. Will you keep quiet? Muddema nga nywanya. Reset you. Oli mu kulongoosa ng'otudde butuuzi. Ewammwe temuwumulako. Tuwumula naye onywa nnyo. Oli mu kunywa nnyo chairman kijja muyisa bubi. Okunywa kwataani. Tekuyina naye si kirungi mu lujja lwa chairman. Mujja chairman. Webale kumpa mulimu. Ye gwambuusa gwani wano. Nze mpitawo buyisi. Basi kati bandabye. Era ŋŋenze. Aya. Small. Alinda katono nsoke njogereko ne vice ono. Small. Aleka ina byanjagaza. Wanjitata. Osibye otya? Kulunchewo. Osibye otya? Sibyeyo. Omanyi maze ebbanga ddene nga siri wano. Chairman abadde alina emirimu gye yantumako. Nange n'omusajja gwensanze agudde wali mu compound ye. Buzibu ki ayinza okuba omulalu. Omusajja ayambadde ekanzu. Ali mu kanzu. Oyo mukozi. Ekisobola ne mukulaga. Naye n'omulabako kubanga mukozi namu. Zantisizza abantu ng'abo sitera balaba wano. Era kituufu singa yagobebwa dda. Laba gwe nagambye okwera wano dakiika mmeka okyali ku kino kintu kimu olunagobanga omusajja akugobye. Sanga manji manager wano. Ekizibu nakimu bwe ate kyaki kiriwa. Kimu Simola. Kiriwa. Ochunga. Ndi manager wano. Tebagamba nti ndi manager. Otagala ki? Onangambyo vice angambyo omusajja mpisiza bubi nnyo. Tuzimbaganyako kyali kyana. Nindako. Tiwakimanya nti ndi manager wano. Twakimanyi. Sinze nkulira. Eyagulirira oba manager. Eyagulirira gwe ebitabo naye kitereko ddala nti nze manager eyagulirira ne bamakabaya ekifo. Ebitabo byo byenkana. Ekindeese kusooka kumanya lwaki tonayera wano nga nakuleseyo ebbanga ddene. Ekirala ono ye vice wa chairman mu Kigagga buli wa n'omuti ebintu byenjawulo ebitaawo. Nakugambye nze nsobola olowooza nze nsobola okugaana omuti okusula ebikola byagwo. kati omuti tukuteme tukugobe. Sigwe wampa omulimu. Small omusajja oyo omulaba muyiseeko wano ampisiza bubi anvumye namu. Akuvumye ekisirani. Musanze ali mu kunywamu obuntu bw'obwo. Vice njagala okwetondola ono Kabaya. Ono bamuyita Kabaya. Kabaya ono ye vice wa chairman y'omu ku babosi baffe. Baba kisanze kulaba. Omanyi ngeri nojja osanze kyenje empumulemu kowana kalimu. Wadde owumudde. Kisanze bawo. Naye ng'owummula nakuwadde omulimu. Vice njagala okwetonda bw'abanga akuvumye. Tusonyiwe mu katono si yenkola ye. Ono bamuyita Kabaya. Biki byakutte ebyo mu ngalo? Kusubscribinga ku Focus TV yange bingi